Oli ku SB4 Media nga bwe buguno omukutu kwe tusinzidde okubeera ngaate tukuweereza ebiri mu ggwanga olunaku olwaleero tuzze okutuusaako amawulire agakagwawo ngaate gakasiddwa kubanga n'ebifaananyi nga woobeera nga biyitingana embeera bwekyo weeri. Nganenga amawulire gano eno gakwata ku muganda waffe Pulezidenti waffe omukulu Kazibwe Bashir Mbazira nga ono ye Pulezidenti wa bannamawulire bonna mu ggwanga Uganda era nga kibiina kyafuga bakita Uganda Journalists Association nga kino kitwala bannamawulire bonna obooli wa radio obooli wa TV oba oli blogger mu ggwanga Uganda ajja buvuddeko awo Pulezidenti waffe ono munnange yagenda n'alwala bamutwala mu ddwaliro sijja kubanga atende kubuulira kubali ali wano mu Uganda bamutwala mu ddwaliro n'amayira ddala akabanga nga ajjanjabibwa naye nga tebayogera kiki kimuluma nga ne bwebanga obabuuza abadokita tebakubuulira kiki kiruma Pulezidenti Kazibwe Bashir Mbazira bafu yafuna chance ne bamujjayo ne bamutwala mu ddwaliro lyebayita Queen Emma liri wali e Nairobi e Kenya n'afuna obujjanjabi era bamutegeeza nti omubiri gwe oba bodeye baali bagikubamu obutwa oba mwalimu obutwa naye nga yafunamu abadde yafunamu olunvubanvuba era olunaku olwaleero abadde ategese yali yategeka edduwa nga edduwa eno ebadde wali mu katanga ebwayise nga tutandagenda eyo omukulu nga oli eyo nga olaba ku channel eno omukulu Kazibwe Bashir Mbazira nga tomumanyi omukulu ono akola ku Bukedde FM embutikizi wamu ne ku NBS TV nga ku NBS akola program bagita Da Eagle yabyabufuzi akubwira ensonga eziri mu ggwanga ku nsonga ezo ez'obufuzi naye nga onaku lwaleero abadde ayinayo edduwa era nga yabadde ayitegese bulungi tenti nga zaalumyedda ebyokulya nga weebiri nga bagenda kumu sabira edduwa oba bagenda kumasomera edduwa olw'okumukulisa obulwadde era ayogereko eri abantu be nga eno ebadde wali mu katanga ebwayise munnange gwali eyo alumirirwa ensi yo alumirirwa bannamawulire alumirirwa nga gwe muwagizi wa Kazibwe Bashir oyinza okubanga nawe oyinza okubanga tuli muwagizi wa Kazibwe Bashir naye nga olina omutima omusasizi kana akaseera Kazibwe Bashir Mbazira wasinga okwetagira kubanga byogena maaso byolaba si bijingirire si bipangirire naye nga byo webiri edduwa ye bagisaziza mu poliisi ze kubanga kitegerekeseko mbu abadayise ababaka abamanyi abadayise president abadayise ghetto president oba MP w'Ekyaddondo omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu nga naye abadasubira okujja ku dduwa eno naye munakitegerekeseko nti poliisi esazizzaamu edduwa eno era abantu bakubiddwa amasasi bakubiddwa tiyagasi era waliwo n'omuzeeyi ayinza okubanga munnange ye alugendeddemu ku lwaki kulwanga omukulu abadde ategese okwogerako eri abawagizi be munnange akatambi kano kalabe ngenda kakuzanyira okalabe ketegereze kasheyalinge omanye Uganda bwetuuse osheyalinge gwe munnamawulire gwali eyo nawe kikukwatako naye gwe omuntu wa bulijjo kikukwatako tusabira Kazibwe Bashir embeera gye tenatendera bulungi tetumanyibwa gyatwalibwa era tukomye okumulaba ng'ali mikono gya poliisi laba vidiyo eno gyetegereze naye nga ebyo ebya Kazibwe Bashir byo si birungi nakamu oli ku SB4 Media because nange eggwanga lyange lyenjagala naye kino ekyaliwo kyandaga nti abantu abamu tetusobola kufuna bujjanjabi wano Uganda era bwe natuuka e Nairobi natuuka olwakutaano ku lwomukaaga ku makya ne bategeera ekyali kinnuma nti nali nfunye butwa pulezidenti w'abamawulire kyakutuukako osuubira ekyo tekireetawo kokuti eri bannamawulire abalala abakola omulimu nga gwokola era osuubira effectiveness eneeyongera maaso kugenda mu maaso kw'ekyo ekyatuusibwa ku pulezidenti ng'omukulembeze w'amawulire kino ekyantuukako mmanyi abakola kino bayagala kuyita munze basindika obubaka eri bannamawulire abalala bonna bwe tuba tusobola okukola kino kono namwe mwena temuli safe ekyenjagala okugamba bannange abamawulire nti tuli safe kuba Katonda waali tuli safe kuba tukola ekituufu era mmanyi ekinnangibwa n'ekirangibwa abalala abalinga nze kwogera nsonga ezikwata ku bantu naye tetulina tetulina kusensetuka kulemerera ku mazima ffenna ng'abamawulire buvunaanyizibwa baffe okulemera ku kituufu kye tumanyi nange obulamu
bucha inza no genda ne sawe no ya dekalo nda chanyambye na yero akira kisa kitono kencharina ngenda kakozesa era nkubiriza banange bonna aba maulire obulamu bwe tulina banga tumalanga tuli mulimo guno gobuwereze kwa maulire kisa kutukakozese kuwereze bana Uganda kuba ebinyiga bana Uganda bingi abantu bafubulyaza manya bungi amalwaliro gabibwa mu eddagala sente zigwanga zibibwa obuli bwenguzi oyedembe ly'obuntu liri nyiriddwa fenga aba maulire fetu ino okwogera ku nsonga zino bwovayo oyagala ozikizenze owa maulire obeera ozikiziza generation y'abantu bangi naye Katonda alina ffe bannamaulire bannange tunywere bino byebimu ku ebyo bwe tuyita omuwendo gwe tulina okusasulira nga tukolera mu ggwanga erifaanaganako nga Uganda. Munjogerayo kirabika oyina gw'oteebereza. Ekibuuzo ekirala kino ky'ekiva ekyange ekisembayo. Wali otugambyeko nti wakoma si w'ogenda okutandikira wabula oyina ebyama ebirala bingi nnyo by'ogenda okukola ki okuleeta. Mukiri atabaala otandika ku mande? Nkyali munafunafu. Nkyali munafu era neetaagamu okuwummula. Naye mbagambye nti wenakoma si wengenda okutandikira era kituufu wenakoma si wengenda okutandikira awo mbeera nzize mabega ngenda kusukka ku ebyo byabadde balowooza kuba sikyalina kyakufiirwa kati life obulamu kye nina kyokka and these guys obulamu kye nina kyokka and these guys are coming to take away my life so kyembadde nina kye nina kigwe bulamu now I'm strict bear ndi bwereere so I'm going nga sirumba muntu yenna ngenda genda maaso n'okuwaayo ensonga nga bwe ziri mu mazima oba ku radio oba ku tv oba ku social media whatever you find me have the information munjogera kitegeeza nti oyina b'oteebereza abaali emabegawo w'ebibaddewo bannabyabufuzi oba beekuusa ku guno omusango oguli mu kkooti bannabyamizannyo baki okubeera omuntu nga Kazibwe Bashir Mbazira si kyangu era nyongedde okukitegeera nti okubeera nze si kyangu obeera tageti y'abantu bangi but one thing I know ekizibu kya Uganda kiri kimu era ekizibu kya Uganda kino kye kintuusiza ku kino yes that is the answer I have era ekizibu bana Uganda kye bakaaba nange kati nkikaaba butereevu ekibadde kikaabibwa abantu bonna bonna nga tukyogerako mu mawulire tukiraba abakoze byonna byonna byebankola kino era mmanyi bakyakola bingi okyayinza obatwala mukooti seetaakutwala muntu mukooti ensi ekiraba ensi eraba ebikolebwa ekisembayo kiki ekyakuganya okutegeeza poliisi kulukuŋŋaana luno poliisi twagitegeezezza nga tuyita mu ssentebe w'ekitundu kino abantu ba wano mu katanga be bategese ssentebe w'ekitundu kino mwami bagonza n'abuulira abakulembeze n'abuulira abapoliisi era n'ebbaluwa gyeziri kino ekikoleddwa si lwakuba nti nno tetwabategeezezza lwakuba nti emitima gyabwe gijjudde okutya kungi ebirowoozo byabwe bijjudde obukyayi bungi obulamu bwabwe bwetooloddwa ekizikiza olwaleero babadde bamanyi tugenda kugulawo kati ni abantu bategeere kiyinza obutabawo leero nyinza obutakikolera wano mu katanga ayinza obutabanze ayinza okuba omuntu omulala ng'atambulira mu buufu bwange kati kyentegedde batuganye okukola ebintu bino mu lwatu okubuulira abantu mu lwatu baleeta ekikemo gye tuli okutandika obikolera mu kyama naye tugenda kukikola mu lwatu kuba tumanyire kuba ettuufu era yadde wano baganye Uganda nnene Uganda ne bwe naba baganye bannayuganda bangi abali ebweru era abayimirira naffe bannayuganda bangi abali mu diaspora batambudde naffe bayimiridde naffe mu mbeera eno era twetaaga okubeebaza bannayuganda abali wano mu kitegeero bannayuganda abali ebweru balina obulumi bungi nnyo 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 ku bigenda mu maaso oba oliawo n'okusinga ffe kuba balabyeko obukulembeze obulungi balabye ku ssente z'omuntu awa omusolo ne zikola enguudo balabye ku ssente z'omuntu awa omusolo amalwaliro ne gabeeramu eddagala baakazibwa abalwala ne batabatwala bwetu bannayuganda bangi bali eyo twogera nabo bali wamu nammwe bannayuganda kye mulina okusembayo okulowooza kwe kutya era nze ng'owamawulire ayina n'okusookera ddala nga munnayuganda kino kinyongedde maanyi okuyiremerera ku nsonga n'okukola ekyo kinaatwala eggwanga lyaffe mu maaso eddwaliro lya IHK olukuŋŋaana luno teruligu yabufuzi watsoevu nze siri munnabyabufuzi ndi munnamawulire ayogera ku byobufuzi ayogera ku byenzikiriza ayogera ku byemizannyo ayogera ku mbeera za bulijjo everything era tebalabawo munnabyabufuzi wano okujjako kye bakoze kyekiyinza obbasikiriza bajje bakama baffe abakulembeze balabe ekibaddewo era bw'olabawo munnabyabufuzi yennazze omanya zze kutuyambako okutujja mu siigi eno naye twayise supreme mufti era yabadde agenda okulemberamu okusaba kuno so kyebazikiza babone kunonegamba
kula katonda nensi yange ndoza bakula kula nche bagamba kula katonda no lutolo lwange engombo ya Mpozi na ekirala eddwaliro lya IHK lyava ne lifulumya medical results zo mu ngeri etyobola eddembe lye ly'obuntu ne tulabako nga otisatiso ddi kuba mu mbuga z'amateeka kiri kitya kituufu aba IHK bafulumya results zange nga bagamba nyina omusujja gwa malaria gwe gunuma bazifulumya ku lunaku olw'okubiri nga nagenda mu ddwaliro banagenda yo ku Sunday nkera ku Monday ne bafulumya results sezo nga sizimayisi zirabanganako nababuzanga ekyali kinuma nga bakanya kumba ddagala bagamba ojja kuba bulungi. So, nyekwatagana ne baloya banga banna kacha ni Kampala Advocates era enteekateeka zigenda maaso z'okulaba nga tugenda mu kkooti okuwabira eddwaliro eryo olw'okufuluma ebyama by'omulwadde. Kyemmanyi ne batugamba ebyaba mafiya bingi. Ensi yategeera nti musujja gwe gwali gudumanga ndi wano Kampala. Ne bwe nagenze ne nfuna okukeberebwa okutuufu ensi kati yetegedde ekituufu ekinnuma. So, n'ebyo ebyafulumizibwa social media nyina okukkiriza nti baayagala kubuulira nsi nti kazibwe musujja gwe gumuluma. Kazi webo yandi fude malebe, yandi badeta fude buko. Neto wali chino chikenda kunzi, kama kuna angatana wa kusala huko. Inshallah. Eduwa katu wa jifude huko, batu jisugile huko nako ulale wantu wana. Eduwa, okusaba kuja genda maso. Kuja genda maso, mchitundu chona chituna batu lonze, na abantu wafu. Kwa sinze nategese omukolo guno. Abantu wafabawa na abamu katanga, baganda bangibanyi na zenga, bali nechi amani wafu wachitundu. Eba tegese. So, era nze kenyini nyizo okutegeka waba nanga bani kutegeka okusaba tekigenda kutuka wecho. Era balinde bannayuganda balinde olunaku olulala tunalangirira ekifo ekirala nga tugenda okubanga okuŋŋaanira okusaba. Bwe baba nga batuuse ku ekyo ekyokutulemesa okusaba tetwagala kulowooza nti batuke magenda mu masabo. Alex. Vasili tu ina kasembe ko. Bagala bakufuna. Bagala musondera kasembe. Ekyo kati abaka twegattako ekiriwo olwaleero luno omukulu kazi w'embazira Bashir abadde yategese in fact si yategese bamutegekedde edduwa abasiraamu gye tuyita shukur okwebaza Mukama Katonda wano mu katanga olw'okumutaasa n'amuliriza obulamu bwe oluvannyuma lw'okubeera nga yali yaweebwa obutwa naye edduwa ebadde kyejjeetandike bweti bwe paba ne zireeta abapoliisi ne babagamba byonna mu bijjeeyo tenti ne zikka wansi obutabe poliisi n'ebutwala era abapoliisi wano bangi nnyonyonnyo bambaliganye emigemera gy'emmundu asala tebamukkiriza tebakkiriza munabyabufuzi n'omu kujja tebakkiriza munaddiini n'omu kusalawo wano era kati edduwa kirabika tegenda kusoboka. Bashir ayogeddeko naffe ababaddeko mu kusooka mu biwulidde byayogedde agambye this is impunity and this is injustice lwansonga abantu tebalina musango tetuli mukwekalakaasa sirikuŋŋaana lwa byabufuzi naye just ebadde edduwa yagezaako okusaba Mukama Katonda n'okumwebaza nga tewali nsonga lwaki poliisi yandibadde egaana olukuŋŋaana luno. Bwe twogeddeko ne DPC agambye nti luno olukiiko poliisi teyalumanyaako wabula ye Bashir agamba nti olukiiko poliisi yalumanyaako nga bayita mu ssentebe w'ekitundu kino era nga bwe mulaba abapoliisi bangi nnyonyonyonyo mu katundu kano patro weziri aba anti-riot poliisi webali naye nga tewaliwo kajagalalo teri wakanyuza ejjinja teri wakumya kipiira just nga bw'omanyi nti poliisi yaffe yatya butya abantu babadde bazze bangi nnyonyonyonyonyo wano mu katanga okubeera nga basabirako muganda waffe kazi w'embazira Bashir naye kirabika edduwa tegenda kusoboka. Supreme Mufti yabadde omugenyi omukulu Katongole Julius. Je vais aller au Sénégal. Sauf que nous n'avons plus de couleur.
Tuwane tebade oruachi. Tuwade tuze kusonga zino. Ezo kusabira aji kazibu Bashir. Tufenga ba na chisinde cha people power. Boli muntu alwani lido muntu wawansi. Tuwe gata na imu kusaba. Nebo tutu sewa no. Abebi tongo lebyo kweri nda. Bageze zako kulaba ntiba tuziza. Bubanga no kusaba wata nisokuri nyamwe gere. Baga la tukolechi. Mbanda saba saja kabaka. Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu babafunye ku mawulire nti agenda kubeera mu kitundu mwatu ne bayiwa abawanvu n'abampi Kazibwe Bashir baamuwa butwa essaawa eno bamugaanye okusaba kino kitegeeza ki nti gabannansi bano bonna b'olaba bamukkiririzaamu ssebo wano mu Katanga we tuli waliwo abagagga abaali bagoba abanaku b'omukyalo ono gw'olaba baamugya ku ttaka ne babasiba olw'okubeera nti bano abantu abo wansi ababonaabona Batufuna abantu nga bano mu kitongole kya mawulire ne bavaayo ne balwanirira ensonga y'omuntu owansi tuba tulina okuyimirira nabo maama nnyonnyola ensonga ze amannya gange nza nabole Beatrice Mukwaya amanyiddwa nga Amina Amina ssebufe tunyoleddwa nnyo olw'ekintu kino kubanga nze ndi omu ku abo Bashir basibwa nabo nze Bashir yabalwanirira Bashir yavaayo yawulira eddoboozi lyaffe najja n'atunonamu obubaka ne twogera ekituluma ne tugamba nti waliwo omugagga ajja muno n'agula tetumuganyi kugula omugagga oyo bamuyita omugagga oyo tayagala kwogera ku linnya lye kuba kati omusango guli mu kkooti muwulira kimu mugagga tuli ku Buganda kkooti era nga nnya ayagala okumanya ekituufu akeere ku ssaawa nnya Buganda kkooti gye tuli ssebo twasibibwa nga batulanga twayogera kale bule tuli ne Bashir Kazibwe mu faire emu nange n'omwana waffe Kiamani wa muno Bagonza Thomas ne muzeeyo mu bamuyita Hassan Ssegawa era wenjogerera wano ali luzira lwaki edduwa bagiganya okubeerawo anti kakati nze obwo mbuyita mukama anaasonyiwa kuba ne bayibuli kyeyogera bwe bwobusirusiru obutategeera kubanga bayibuli etugamba nti omusirusiru ayogedde nkikonda taliiyo omuntu bw'aba azze okusabirwa Bashir okuva lwe yasituka n'agamba nti abantu ba Katanga balina okulwanirirwa Bashir ne bamukuba mu kkomera tekikomya ku ekyo tugenda okuwulira nti ate eriyo abamuwadde obutwa Bashir wano buli omu abadde amuyaayaanira bwe twawulira nti Bashir ali Nairobi fata twasobola kugenda Nairobi ne tumugamba Bashir jangu eri abantu bakolabeko bakakasente okyali mulamu n'agamba kanzije tusabe naye kitwewuunyisa bw'abazze okusaba kuno okusabira obulamu bw'omuntu tekyawula busiraamu tekyawula bulokole tekyawula ki naye twewuunyiza gavumenti oba abakumi b'eddembe okugaana okusaba katusooka tulabe ekiriwo wano eno kiraga baagala musiba Je ne sais pas si tu es un homme.
bajja byejusa nemikwano jafa aba police banyigirizwa mubada muina bana bya bufuzi bemwa isabe njawulo nga kichitisiza police kazibwe mukwano kwa abantu abenjawulo urwensunga kazibwa ina mikwano je bana bya bufuzi ya ina basubuzi ya ina abembe abebye mizanyo kati kibadde chintabu nechi nechikoleddwa fenga abaludde nga tula bemberege na maso chetu abadde tukola chi tusubira nechi jakubwa fefe nyini tuwe ngabo enjogere iluwa wegamba kwebelele mu kwe nunuri Bobi Wine ya wadage na kujia umanyoyo mwenye chiloto cha antisa chokamba yemu Uganda takirizi wa kutambula takirizi wa ya fuka chiloto cha antisa ili polisi katuwa haba chiloto mamanyenti chadja chakura chichiri vao chichia kuvao na yemu mbira bachikumine so kubeleba gumu kujia kununuwa ila kazuwe bashiri uwaka wemua mweleza kaimba ka lake duba kagama anti you can kill the prophets but you can't kill message weri oba kaziwe wali oba taliwo obanze makoro wendi oba bobi obani message weri weri omuchara bwatu ko kuzala omwana balemo okusindika okumufuluma bamulongoza government weneda n'ebyemirimu ejja kuwaliriza mugirongosi mugirongosi bidya mi umeka mugulu katude wana tulale bashiri chebagamba Katanga Ghetto Youth Development Unit. Kasoka tuliyo tuna cha Bashir. Kama wange ndi wa muwagizi wa opposition. Kadi nze songe ya chentangaza. Bashir nze ndaba kuwanga. Siri muwagizi wa Bashir ni muwagizi wa Bashir. Naye ko gamba government ndoza yo ye buli twe chokola. Bashir si ensonge nkulu. Ne Bobi Wine buli leo nga bamwogera kwa nokisawe. Naye ne Bobi Wine si ensonge nkulu. Wabula government ndoza ensonge nkulu. Yali mbe okwesoti. Bamweya kasente kange basiri. Eh muweyo muweyo. Ekiriwo polisi egambye Bashir akwekutemu era kati akabaagala musindikiriza paka mu mmotoka ye okubeera nga bamugyawo ekyokumusiba ekyo tukigaanye agenda kubera wano lwaki batyo okutuuka kwekyessa muntu aliko aspiring position eyaba honorable mu kifo muno mwali
It wasn't a political rally. Nene bajaba gugumuda abantu bamuganya okwogera ko eri abantu be baganye gundi yabadde yokusabira mborokwa bagamba nti buli kimu bakipoliticizing. Nusfa, lwaki mutegeke enkungana nga temutegeeza ku polisi? Polisi twagitegeeza. Twagitegeeza. Naye mwami Munyagwa ne bannabyabufuzi emabega batayagala kintu kino be bali emabega w'ekintu kino. Nga bw'omanyi mu politics waffe wa kusasula poliisi wa katemba tuwanguza ababaka bangi nga bazannya kuzannya. Amasasi gatandise ne tiyagaasi okusobola okugumbulula abantu. Kibaba batandise okuba tiyagaasi. Tiagas na masasi binyose amasasi ganyose olokusabira aji kazibwe just omuntu kotazizo okusabira obusabizi omuntu kati simanya babagala mufu baba tusindika batwaliza genda musaba tuve kubyesa la simanya wamulemo mutisa bagala mutisa kibwatu kira kakati ekiri wane sawa zino bagumbuludde abantu baffe bakubye tiagas bakubye amasasi omulwadde waffe bamutute ku polisi bamutute bamwaijakinze bamutute ku polisi naye ffe tukonda eminga ekikola kino bwe kuba ng'okusaba obusabi okusaba obusabi nga tetulina mundu ekyo kyokka nga nayo kimutiisizza tetugenda kulekera mbeegayiridde abantu mwenna abeewandegeya abeebwayiise abo kalere mwenna abali emabega wa Bashir temukoamayinja gayisiridde abayaaye akibaleka omuntu omu n'akozesa poliisi Museveni abadde teeso ng'atambula ne bamuleka mu mirembe ne bamuwa obukuumi obukuumi bwe bagamba obutaliiwo bwe bumu bwe bugugumbula abantu lwaki baba tebasoba bukozesa protecting abantu bwe bagamba nti baba tebasaba ebukuumi bumala. Embeera yeeyo bwetyo bwebadde tubali tugenda kusabira wali edduwa tenti zaavuddeyo dda poliisi ekubyemu tiyagaasi n'amasasi kati abantu bakyankalanye babakasukira amayinja. Bada mbe bamutadde mu motoka ne bamutwala. Bamutadde kalimu. Kalimu wali mu kamoto kalimu. Aba polisi be bamututte. Abulijawo. Abali mutadde ali matako birale. Yega abulijawo. Mama aija. Kalimu kamoto kali. Obedo uli anze byemba gamba. Bamumuzijawo. Ndio basija bali tedde le ntalo bano. Kade bagala. Be bali tedde ntalo butubadde mu dembe ya kube. So katu sake gana gari wano okumpi. Mzee huyo bamukubye tiyagaasi afa bufa. Mumunaze huku mazi, mumunaze huku mazi. Mzee presta yonaya kwa ino msajia kwa ya gala. Ewa nae government ya Uganda. Sawa kumia wapi bali mkuba. Aba mkuba banyoni. Musaka mumire kumazi, mumire kumazi. Aba mumire kumazi cheta ganga mazi kutura kuwasi. Bana mtu yabe. Akatanga kafu masasi ganye okatia gas twagala bamutule meza tebagala twagale gwe twagala sio ya balwanirira Bashir kutakalia moyo yenyewe ate lazima kitufu no butu aba muli kasawa era chogede na gamba abutu achabu yina mu mubiri tino kwe kalakaza enza nyina chembuza bati government ya Uganda omuntu ageza ko kogere kitufu no kuleta mazima mu bantu lwaki gwe bagala otulugunya buli avaayo n'abanga ayagala okulaga abantu ekituufu
ngabatandika umuturugunya umukwata abano babata abano bakuba amasasi ngabano batubabi kati sawa bweti waluwa babe bali mukuba waluwa bali ngabanyonya abatasa bafunye no buzibu ne police yo nabagiye wano baba de balowoza nti Bobi Wine agenda kuberawo Kati achiriwo. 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 Kati achiriwo.
Yakazibwa bamututewa agenze buwe ku police
abuterevu polisi ya Uganda yemutute bango mudu bayambale chamale chekwanga batumayindi munansi tumanyo babani abamutute nenga mutte bambade chamale chekwanga atitumanyi je bamutute nde amke polisi ya Uganda ya gasu yo enyama baba we nyama Baba we, baba we nyama. Katwale te katwa katwa bikira wano. Polisi bagambye mbu bakitegeddeko nti bannabyabufuzi ab'enjawulo bagenda kujja wano omuli Kyagulanyi Ssentamu Robert ate ng'oyo ye mukimanyi bamutiira ddala kati kyebakoze kyekiriwo kirya maje ati nze bampita wayiza era nga nze musajja wa Kazibwe wano asinze mu nkuteekeko live bagambe wayiza soko baliremo yo nze bampita badman wayiza naye bannayuganda ng'abantu bangi batulumizza emitimwa ng'abantu bangi batukaabizza abamu batandisoteeka obutwa mibiri gyaffe tetugenda kuzikiza era mbagamba musigaleko kituufu kuba bo balina amanja balina n'emmundu naye be basinga okutya ffe mwe temubatya n'omulundi n'ogumu tulemere ku kituufu ngeri omusajja wagamba nti zo 221 twebereremu ashbaga soko kikona getishat esomeetya emabega Katanga Ghetto Youth Development Unit. Echo kibiina kyammwe mu mwegattira. Echo kibiina kyaffe era nga tuli wamu n'okujjawo aba opposition abefula nti b'opposition nga si b'opposition nga bali kuntoliza muzeyi. Formulamu mwenna mugumanyi. 221 musajja n'obusigalirabwe. N'obusajja bwe. Buno obusajja buno bunabate bwesotinze bana tugenda buku b'emigo. Nze ndi musajja akulidde mu ghetto nkuze ntoba wetufunye nina kayimba ka Bashiri. Kabakangemu. Nakyaddeko ku radio nabaddeko ku radio nga byempulira binzito y'omutima ne w'olaba ku TV yo ebyo byolaba bikunafu y'omutima omuntu kikaaki alina omutima ogujjawo munne ye mukulembeze ki atuula mu ntebe nazimba n'ebigere abantu bantumye ntuusa obubaka munywanyi waffe ogume obeere n'amaanyi nga gotutaddemu era bantumye nti bali wamu naawe teri kuzikiza zo era bantumye tikakibe ki we power we people w'okubaka n'akatebe katusikambula ku mukundeere woguyita ekika mukuŋŋaane tulwanirire ekika Uganda abantu bangi omukundeere bayinza obutagujjukira naye abantu balina ezokalica balina ebintu bye bayita nga bafunye obuzibu kati batuwaliriza okuyita ekika Uganda okuba twalanga bigenda kufuwa mukondeere guyita ekika Uganda tujja kufuwa ekiku kuba kati lwe balaga omusajja ategese kusaba just kusaba nine baleeta emidumu gy'emmundu abantu babata babakuba amasasi eri tegibaawo baba abantu muzi wa adiweya emmundu zaabwe tezibaawo naye ku muntu ategese okusanga mwena mukibe nti abadde mukufa osegera nimuleeta emidumu gy'emmundu ne mumulemesa okusaba mutegeeza ki ate kati mumukutte naye ate bannange mugeze mumwongeremu obutoyo gye muli mwagala okakasa nti amaanyi gaali mbantu Muzeyi Museveni n'obusajja bwe n'abo b'emupibe wasasula ate nga tubamanyi tetugenda kubasonyiwa 2021 tetubasusaawo n'okutuuka tuyinza obutatuuka ate oba ofunye omukisa n'otuukayo weebalize Mukama kuba yasinga naye nga gwe tukutwala bajjukiza amanyago
amanya gangi bamta bad man wiser era nansibuka kumutala nina mitala ebiri gensibuka ko kuba fe abana bageto tusibuka omutala Kampala mutala gwafu nze wonsanga mukatanga mbawaka wonsanga nankula byembawaka wonsanga mu ligeto bawaka naye omulamu omukulu abe mengo kisenyi biri abiri mugumu Moses Sibu Kenya wiser fetu gendo kubatwa ale misinde respect maje respect kale kale mwana kankwerekereze mu kachai lino ntuka kukubo lino eh utuka neka mfuneko kanamba ko etanka kunyigire mwana we tatu kwa ku kamera zo we dogo chitufu teka ito na kisa sure sinze naye mbadi mwana we sinje bano badogo ba bangaye mutonfumuza mu kamera Dogo kama yobate jagala jimu koje. Dogo chatia kamera ngoli wa site nawe. Unya nokwe unyensi kati wetandisa kutuka mane. Mwana soko batabile ko bila hivi. Tuvyo navyo na abana maulire bantu babitibwa. Naye bakwata batyo muna maulire ne bamkwata ngo mubi wa kasimu. Ngataba litaze kubalukungana babya bufuzi. Litaze kubalukungana tali kubya bufuzi. Ochegera musajja ze bamusabire ko bulwadde bwe yongera okuona. Ateba mutwalanga mubi wa kasimu bye bichebe tweta agency ya federation center za fomu wadamu za center wadamu za center center ze kumwa ku center banji nyo badawo nga balina center ngabaze nemu byona mufuna mucha kuyiga chi negati already cho kuyiga che tula batula banti banafe abantu abamu kwegamba bobe isangeli yabwe be isangeli je bagala tebagala ate tuberenga twesa che kimu nedda bo tebachagala tebachinyumirwa ndozo bachichi balino babuzibu chi bati abutia Mubalinze di. Abantu abo, tubalinze. Hey.